Abasirikale b'eggwanga erya Rwanda bayingidde mu ggwanga erya Uganda mu bukyamu. Abasirikale ba Rwanda Defense Forces bayingidde mu ggwanga erya Uganda mu bukyamu era omukubo yasobodde okubanga akwatibwa esawa zino wenjogera ali mu mikono gya gavumenti. Bano abasirikale bayingiridde wali eri saidi ze Kabale, bayingiridde mu Kabale District mu sub county eyitibwa Butanda sub county we basobodde okuyingirira mu ggwanga erya Uganda mu bukyamu babadde basuka mu 20 naye abantu babulijjo basobodde okubalwanyisa era ne babasinza amaanyi abamu ne baddayo naye basobodde okubanga bakwatako omu. Abantu babulijjo be bakute ono musirikale munati w'eggwanga erya Rwanda. Naye aba security bayanguye mu bwangu ng'abantu babulijjo baagala kumuta ng'abamubuuza kye ekibalese mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Bano abasirikale bagenze kuyingira mu ggwanga erya Uganda nga bayina emundu naye tewali amanyi ki ekyabalese mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Wachalio okwesika omugwa okwamanyi wakati w'eggwanga erya Uganda ne ggwanga erya Rwanda era isonga lwaki border ya Uganda ne Rwanda ekyali nzigale. Eggwanga erya Rwanda bagamba nti eggwanga erya Uganda bahostinga ba enemies bahostinga abantu abalwanyisa government y'eggwanga erya Rwanda era isonga lwaki nesawa zino border ekyali nzigale. Government y'eggwanga erya Uganda bageza okulaba nti batula ku round table n'eggwanga erya Rwanda naye eggwanga erya Rwanda likyaganye bagamba nti basobola kutula ku round table n'eggwanga erya Uganda abahostinga abayekera abageza kulwanyisa government yabwe eggwanga erya Rwanda. Naye sofa embeera bwetu bwekyali naye ono omusirikale w'eggwanga erya Rwanda ali mu mikono gya government kati ayina okunnyonnyola kiki ekyabalese mu ggwanga erya Uganda. Bali mu byambalo bya uniform eya Rwanda Defense Forces ate babadde n'emundu. Naye abantu beebuuza kiki ekyabalese mu ggwanga erya Uganda. Okwesiga omugwa kubadde kukyali kw'amaanyi wakati w'eggwanga erya Rwanda n'eggwanga erya Uganda. Banasi b'eggwanga erya Rwanda babadde bakuba amasasi nga bageza kuyingira mu ggwanga erya Uganda era ne banasi b'eggwanga erya Uganda babadde batiwa mu ngeri etategerekeka wali eri mu ggwanga erya Rwanda. So Uganda ne Rwanda okwesiga omugwa kukyali kw'amaanyi tubadde tumanyi nti at least boda bagenda kuba bajigula kati incident eno eyabasirikale okuyingira mu ggwanga erya Uganda era eyinza kuongera kuleetawo okwesika omugwa okw'amaanyi wakati w'eggwanga erya Uganda n'eggwanga erya Rwanda. Naye embeera sofa bwekyali naye tetunaba kumanya kiki ekyabalese bano abasirikale b'eggwanga erya Rwanda ekyabalese okujja mu ggwanga erya Uganda mu bukyamu ate nga bali mu uniform ya police nga bali mu uniform ya magye. Naye ono omusirikale ali mu mikono gya government bagezako kumubuuza kana na katano anyonyole ekyabalese mu ggwanga erya Uganda. Fetu kyali okulaba nti watusako updates naye sofa embeera y'obwete bwekyali tovako ku The Buzz UG gwe atanaba kusubscribinga subscribinga onyigene kukadeka notification osobole kubanga ofuna updates zonna wano ku The Buzz UG. Mwena abamaze kusubscribinga big up kyemukola kyamanyi kubanga mukyali ku The Buzz UG naffe tukyaliwo okulaba nti watusako esonga ezenjawulo mu entertainment current events ne sports.